ngeri ezimu omuntu gy'ayinza okwongera okusitula bizinensi ye kwe kufuna obuyambi okuva eri abantu abalala ng'ayita mu kwewola oba okuweebwa amagezi. Mu kiseera kino kampuni nnyingi entonotono eziwola abasuubuzi ssente era nga zino zirina n'ekibiina ekizitaba okuva mu gavumenti ki Uganda Microfinance Regulatory Authority era nga kino kye kivunaanyizibwa ku kulungamya kampuni zino. Edith Tusuubira ono nga ye ssenkulu w'ekibiina kino Kiwummula agamba nti bakyalina okusomozebwa kunene nnyo kubanga omulimu guno guyingiddemu abafere abanyaga ku bantu ensimbi. Nga mu sekita eno gye tumanyi nti bannayuganda bangi abasukka mu 76% bajjamu ssente ne basobola okubeerawo bamaama baffe bajjajja baffe, tugitereeze tulabe nga ekintu kino kitambula bulungi era ffe ng'aba UMRA weetuli okubayamba. Edith alabudde abasuubuzi ku bufere buno bw'atyo n'abasaba okusooka ng'okwekenneenya kampuni ze bakolagana nazo nga tebannaziyingira. Buli omu yenna amanyi nti waliwo ekintu ky'olina mu sekita eno nga waliwo saka eyakuggyako ssente zo oba bakuggyako ssente mu ngeri y'obubba, tukusaba ojja oripootinge ku UMRA, ensonga ezo zonna kati tuzikwatako. Agamba nti ekitongole ekyatwala kye kirina obuyinza okukakasa enkola y'emirimu y'ebibiina bino nga bali wamu n'ekitongole ekirondoola omutindo gw'ebintu ki UNBS era ng'ono tumusanze atongoza kampuni ya Platinum Credit Limited ng'agamba nti egwanidde okwesigwa. Patricia Ejaru amyuka ssenkulu wa UNBS mu ggwanga alaga omusuubuzi by'alina okugoberera bw'aba wakukwatagana ne kampuni ewola ensimbi. The management system, basically how you manage your resources, whether they are human resources or finances, how do you do your procurement, what is happening at every stage of your process before you actually give the service that you're giving. So it means that you've got a flow chart and you've looked at every stage and you have it under control. Kyokka ekyewuunyisa abawolebwa ensimbi si be bokka ababbibwa. Albert Abasa ssenkulu wa Platinum Credit Limited agamba nti nabo bakolera mu kutya kubajja okubeewolako ensimbi ne bataddamu kulabikako. We are supposed to be here within a specified time, whereas a repossessor was authorized to repossess was supposed to be physically here in Uganda within 120 days to operate. A letter of repossession can only be effective when it is owned by the real proprietor of the property. There's no it can be owned by a third party or fourth party. For them, they were counting leases. They didn't know that these leases are frozen under the law until the Minister of Finance and the board deals in this property. So for them, they were counting leave as expired. Then they just actually do what? Enter titles. Other people were declaring loss of titles, whereas the titles are still here in the custodian board. Then they could get special titles. Wabula wadde nga nabo babbibwa tekijjaawo nti abasuubuzi be basinga okubbibwa bannyini makampuni gano kuba bangi bazitandikawo wabula be baweza abatereka nabo ensimbi oluusi nga baziggalawo n'okudduka nga badduka. Kale musabiddwa okusigala nga mwegendereza. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.